Mukubire engalo Katonda ez'amaanyi. Mukubire n'akalulu. Kubira ddala. Halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya, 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 halleluya. Mukama yebazibwe. Yesu yebazibwe. Gamba nti amina. Yongera amina mpulire. Bagenyi baffe tusanyusa okubalaba mwenna. Nze nno olunaku lwaleero njagala kuggulawo oluggi olw'abo abagenda okuweereza n'okwaniriza buli mukazi na musajja ali mu kifo kino. Mwebale kujja. Ekiro kya leero kya kusaba. Si weewaawo? Weetegese okusaba? Njagala kwogera ebigambo ebyawandiikibwa bibiri. Obudde bwange bunaaba buweddeyo. Naye nga mbaaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Erinnya lyange nze Ssaalongo Kaggwa, nga nsumba ekkanisa eno olw'ekisa Katonda ky'ampadde. Buli eyazze wano gamba nti ŋŋenda kusaba. Ŋŋenda kusaba. Gwe omanyi bye weetaaga? Omulidde naye bwambuuza nti naawe gwe omanyi bye weetaaga? Nange era mmanyi bye neekola ki? Kati tova wano nga tosabye. Naye njagala kwogera ebigambo bino ebiri mu Befeso essuula ya mukaaga. Ebigambo bino obimanyi. Kasita njogera Befeso mukaaga, ekiddako oba okimanyi. Era kye njagala okuzzaamu amaanyi otegeere. Naye oyinza okubeera nga bw'okitegedde si bwe nkitegedde. Olunyiriri lwa 12. Nina ekigambo kye njagala okwogerako, kigamba nti kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri wabula n'abaamasaza. Ekigambo kye njagala okwogerako bakiyita kumeggana. Kubanga tetumeggana na mubiri na musaayi. Abange, tumeggana. Waliwo olutalo. Waliwo olutalo. Yo Bayibuli bweyogedde egambye kubanga bwe tutandika okumeggana, tetumeggana na mubiri na musaayi. Naye waliwo okumeggana. Wali olabyeko abasajja ababeera ku TV, kubanga wali waffe Uganda tebaliiwo, bo babeera ku TV. Abameggana beba ababeera mu wrestling. Wali olabyeko wrestling? Bw'oba wali ogirabyeko wanika tulabe. Abalala temugirabangako. Ebisajja bibeera binene nga birina agalevu, nga birina aganyama, ne bibeera mu ringi ate ne babisibiramu.
ekisajja kiva waggulu nga bwolaba emmeezi eno ne kiryoka kyekkata wansi ku munna waakyo. Ogwo nno baguyita muzannyo ogwa wrestling. Ne kiryoka kimugwako beemu ne kimugwira omukono be olwo nga bali muki mu wrestling, ekyo kya luzungu. Ey'oluganda ekiyita kumeggana. Abooluganda nziza okubategeeza, tuli mu lutalo, naye olutalo lwe tulimu si lwa bikonde nga bino ebisajja by'olaba ku TV, naye olutalo lwe tulimu lwa mwoyo. Omubi omwoyo n'omwoyo bye bimeggana. Omwoyo wa Setaani ameggana n'omwoyo wa Mukama. Awo tumuvumbula bulungi ng'ali mu kitabo ky'Abagalatiya essuula 5, ndowooza olunyiriri lulinga lwa 9. Egamba nti omubiri gulwanagana n'omwoyo ate byonna byolekaganye. Okwolekagana kitegeeza byonna bitunuuliganye. Kino kitunuulidde kino na kino kitunuulidde kino, naye nga kino kigamba togenda ate na kino kigamba naawe tojja kugenda. Nawo waliwo wrestling. Tuli mu bulamu nga bwakumeggana, tuli mu bulamu nga bwakumeggana mu mwoyo. Buli mulokola ali wano njagala nkugambe tuli mu lutalo tumeggana. Bayibuli n'etuwa amagezi n'egamba tetumeggana na mubiri na musaayi, naye tumeggana n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu. Tumeggana n'abaamasaza abafuga ekitundu. Waliwo abaamasaza nga bafuga kitundu, nga kitundu kya busamize. Mukaloke wammwe nga banywi ba walagi. Ewaffe wali ku lw'ebeteremu, ekkubo erigenda ewaffe, waliwo omwoyo gwe bayita walagi, waliwo omwoyo gwe bayita mabaala, gwakwata essaza, ekyalo, akatundu, ekkubo lizingiddwako amabaala n'ewalagi. Kati abo betumeggana nabo, oyinza okubanga gwe tonywa, naye olw'okubanga oli mu lutalo olwana oyinza okwekanga enkeera ng'onywa. Kubanga ameggana naawe, tameggana naawe kusula eri oleme kunywa, naye agamba nga bwenywa naawe bw'ojja okunywa. Abangu ne bagamba fire. Si bwe kiri, si bwe kiri. Naye olutalo kasita lukusinga ne lukusinga amaanyi, oba oyina okubeera omuddu w'oyo akusinzizza amaanyi. Kyetuva tugamba Bayibuli kyeva etuwa amagezi n'etugamba ekyenkomerero, mubeere n'amaanyi mu Mukama waffe ani Yesu, mu Kristo Yesu mwe twetaaga okubeera n'amaanyi. Kubanga olutalo lwaffe tetulusobola nga tuli mu mubiri, naye omwoyo wa Mukama n'amalaka ku bulamu bwo ogenda kulwana olutalo oluwangule. Abaamasaza obateeke wansi, emyoyo egifuga mu nsi muno ogiteeke wansi, emyoyo gy'abamalaaya ogiwangule, emyoyo gy'obwenzi ogiwangule, emyoyo gy'enguuli ogiwangule, emyoyo gy'obulabe ogiwangule. Kubanga tomeggana na mubiri na musaayi, naye abafuga mu nsi muno abo b'olwana nabo. Ekyatuleese wano okweteekateeka kulwana,
ekyatuleese mu kanisa kiro kya leero si lwakubanga twabulidde gye tusula, naye weetaaga olwane kubanga bw'otaalwane ye akulwanyisa tagenda kuleka. Luno olutalo teriiko gamaze kanesibire mu nju, setaani tajja kunnumba. Setaani ne bw'obeera mu kisenge kyo akulumbayo, ne bw'obeera emmanju akulumbayo, ne bw'obeera mu mmotoka akulumbayo, ne bwe weekweka akulumbayo, ne bw'ogamba mbivuddemu akulumbayo, ne bw'ogamba ndeka nze nakuleka ng'akugamba kati jangu. Obanga wandeka obanga tolwana nange kati jangodde nyuma wange. Kyovola ba Yesu agamba Setaani, de nyuma wange gwe Petero jangu tugende. Abange tuli mu lutalo, naye olutalo tugenda duwangula kubanga ne Mukama waffe Yesu entalo zonna yaziwangula. Bamukomerera n'awangula, bamuwandira amalusu n'awangula, bamukuba emboko n'awangula, ne bwe baakola batya yasigala ye muwanguzi. Bw'aba yawangula naawe ojja kuwangula kubanga yategeera olutalo lusoboka. Abange olutalo lusoboka ate tujja duwangula. Njagala kuteekateeka buteesiteesi nkugambe bijja kusobo, nziramu ngeyaza okulwana, bijja kusobo. Omulabe wo abadde akukaabya noonoonye emmere n'ebula, waliwo yagisibira mu sitoowa ye, gwe tolaba nti waliwo abalya ne balemwa? Naye gwe onoonya ekibajjo kya muwogo ne kikubula n'oddayo eka ne munywa amazzi, waliwo yakwata muwogo wo, waliwo yakwata ettooke, waliwo yakwata ennimiro yo n'akubonyaabonya. Oyo gwe tulwana naye ennimiro yagite, amakaaga agate, abaana baabatte, sente zaazite, emmotoka yagite, kubanga tetumeggana na mubiri na musaayi. Mukama yebazibwe. Ekiro kya leero njagala weeteeke mu position ey'okubanga gw'ogenda okuwangula, kubanga ekyawandikibwa kitukoze bulungi nga kitulabula nti nga bino byonna biwedde ekyenkomerero mwe muba munaasobola okulwana munaaba amasaza, mubeerenga n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaki obw'amaanyi ge. Weetaaga okuba n'obuyinza bw'oba onoowangula, weetaaga okubeera n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu bw'oba onoowangula. Ebyo bw'onoobimala ogenda kubanga ofunye amaanyi ag'okulwanyisa omulabe wo. Omulabe wo ajja kugenda, omulabe wo ajja kulemererwa kubanga yakuyita mulamu. Kitu ekisinga okunsanyula nze era ekinyimiriza n'endekaana n'okuleekaana nesikkiriza kintu nakimu kuntiisa, bwe mbanga nkyali mulamu buli kye neetaaga nja kukifuna. Bw'abanga Katonda akyanzikiriza okuba omulamu, bye sinnaba kufuna nja kubifuna, we tinnaba kutuuka nja kutuukawo, abalabe be sinnawangula nja kubawangula, amabanja ge sinnasasula nja gasasula. Ennaku ebadde ekyali ku nze, ekiddako ssanyu. Bw'obeera nga waliwo amaziga ate nkya wabeerawo essanyu. Aleluya, aleluya. Amaziga gabeerawo bwe buba buzibye naye bwe bukya essanyu ne liyingira. Bunaagenda okukya essanyu nga limaze okuyingira. Bunaagenda okukya gwe babadde basekerera nga tebakyakusekerera. Yeebazibwe Mukama kubanga waliwo gwe basekerera olwaleero. Oyo gwe basekerera olwaleero enkya ababadde basaka be bagenda okukaaba. Twebaza Katonda nti wabaddewo okyatambuza ebigere abantu nga bamanyi n'okugamba okuba sitampu, ogenda okuba sitampu ku ttaka. Beebale
naye Katonda bwaba akyakuwadde obulamu ng'okyasobola okulwana, olunaku lujja kukyalumu nga gwe abadde atuula wansi abadde atambuza ebigere kati otambuza kigere. Waliwo okubanga obadde otambuza bigere n'otandika kutambuza kigere. Nkusabira Katonda okuva mu kusaba kuno, Katonda ng'alina kyakyusizaako ng'akuwadde enkola entuufu egenda okuyinyisa, otambuzeeko ekigere nga tokyatambuza bigere. Haleluya. Enkuba etonye ng'ogiraba naye nga tekkuba, nga ne bw'eba ekonya nga gwe tekkuba. Bwe tunaamala okulwana ne tumeggana n'abyoyo gy'omubanga, egyo emyoyo gye tutalaba gye gitubonyaabonya. Bano bannaffe be tutambula nabo si be batubonyaabonya. Kumeggana, tegeera nga waliwo okuki okumeggana. Buli muntu yenna eyeetegese okweyongerayo, kumeggana. Buli muntu anaalya ku ttooke, kumeggana. Anaafumbirwa omusajja, kumeggana. Ate ne bw'omala okumufumbirwa neera kumeggana okubeera naye. Ne bw'obeera naye waliwo okumeggana okuzaala abaana. Omulimu gwa kukola ki? Kumeggana. Weeteeketeeke obeere n'amaanyi aganaakusobozesa okumeggana. Buli woosita sitepu gy'otuukako, kumeggana. W'oyagala okuyingira, kumeggana. Naye nga tumeggana mu mwoyo, tetugenda kumeggana na mubiri, tegugenda kusobola. Naye Katonda waffe yatuyita mwesigwa, oyo yatuwa amaanyi. Singa tabadde Katonda waffe na wano tetwandituusewo. Naye weebale Yesu. Abange mukubire mu ngalo ez'amaanyi. Bw'oba osobola kuba akaluulu akataliimu kyejo, ekiro kino kikyo, ove wano ng'ekiro kyo wakitutte ng'eyazze okulwanyisa. Omaisirani ayinza kukugamba jangu mu kyaki, tuula mu kyaki osabe, naye togeza n'obaako ky'otwala. Osobolera ddala okujja mu kyaki wano nga wazze kusaba n'ovaawo nga tosabye. Naye nkugambye tuli mu kukola ki? Nga bwe tutandika okusaba gwe ng'ofuluma, nga bwe tutandika okusoma ng'odde okusaba ng'odde ku ssimu. Naye ekiro kya leero buli mukazi na musajja ogenda kumeggana. Luna agenda okukya bweuti, Katonda agenda kukuwa by'obadde weetaaga. Mukama yeebazibwe. Nagambye ngenda kwogera ebyawandiikibwa bibiri. Ekyawandiikibwa ekirala kiri mu Yokaana essuula kumi. Yokaana essuula mmeka? N'olunyiriri lwa kumi. Bw'oba oyagala okutegeera omulabe gw'ogenda okumeggana naye, kamukugambe bw'afaanana. Omanyi gw'olwana naye? Osobola okuba nga tomanyi, oba asobola okuba ng'obadde ng'omanyi, naye njagala nkujjukize. Omanyi omulabe gw'olina okulwana naye? Alo? Alo? Kamukubuulire bw'afaanana. Mweru, mumpi, muddugavu, wa kiragala, ate muwanvu. Ye mulabe. Labulaiti agambye omulabe gwe tulwana naye bamusanga mu kitabo kya Yokaana essuula kumi n'olunyiriri lwa kumi. Bamugamba batya? Omubbi tajja wabula ng'agenda kukola emirimu emeka? Takeera kumakya setaani kuva mu nnyumba ye nga gino emirimu esatu tazze nagyo mu ssanduuku. Setaani bw'ava mu nnyumba ye ng'azze okulumba okumeggana, bino bye by'okulwanyisa byajja naye ewuwo. Kati olwaleero njagala nkuzibule amaaso
otegere byokulwanyisa bya setani byajja nabyo, oba ddala oli mwetegefu okulwanyisa ebyo. Ekisooka, soma ekisooka. Ekisooka, setaani bw'atuuka bw'abanga yazze kumeggana naawe, kyayina okusooka okujjako kukubba. Abaki abba ekigambo bagenda okubuulira n'amuta, ogenda okuwulira gw'owulira n'amutta. Abba ekigambo mugwe. Setaani bw'aba azze kulwana, bw'aba ameggana mu mwoyo, takukuba kikonde nga bali biri ebisajja bye twalabye ebya wrestling. Si bw'akuba, akubbako kigambo, akuggyako obwetowaze, akuggyako okusaba, n'akikubbako n'akitwala mu ssabo. Okimanyi nti abasamize basaba n'amateeka gonna ge babawa ag'okusaba bafune okuva ewa setaani gonna bagakola? Ne bwe ziba mukaaga za kiro, omusamize n'akugamba weyambule wenna nga bwe wazaalibwa, genda mu masaŋŋanzira ng'otambuddeko okuva ewuwo hafu kilomita, otuuke mu masaŋŋanzira weyambule engoye, ovuuke nga bwe wazaalibwa, ozinemu n'amazina, ozine n'amazina oti, ozine n'amazina okumala ewiiki nnamba. Okimanyi nti bakikola? Naye gwe bakugamba wanike emikono osabe, n'obukikiniza bwoli abaye wanika akala, kubanga emikono yagisikadda. Akugamba togeza n'owanika emikono, kubanga buli lw'owanika emikono akabonero akalaga ng'ogamba Mukama ayi salenda, newaddeyo Mukama. Buli lw'owanika emikono mu bbanga nga bakugambye wanika emikono, oba otegeeza Mukama ti nze sikyalina kye nsobola era mpanise. Ekyo kiri mu lutalo, ako kakodyo ka lutalo. Bwe mubeera mu lutalo luno olw'emmundu yennyini, Ukraine ne Palestine, Isirayiri ne Russia, singa obeera olwana nga wakati abajaasi 50, naye olutalo ne lukuyinga n'okola emikono gyo nga wakati amaje abantu 50 tebasobola kukuba kyasi, kubanga you surrender. Lwaki tuwanika emikono eri Katonda tugamba Mukama sikyasobola nze, sikyeyinza, sirina we nkwata nenywera? Naye gwe weka Mukama, gw'ono nyamba, omulabe tayinza kwepankirako kubanga awo Katonda watuukira. Kasita weewaayo eri Katonda, Yesu ng'akusembeza, omulabe otasobola kukuba kubanga omaze okuyingirira eri Mukama. Ekyokulwanyisa setaani kyakozesa kubba, hakubbako laavu y'essaala, hakubbako emikwano gyo, hakubbako emirembe, n'ogenda okutuuka okusaba akubbako essaala mu kamwa. Ogenda okutandika okukuba essaala mu kamwa nga temukyali wadde empeke n'eki, n'otandika Mukama Mukama muka Katonda, Mukama muka Katonda, Mukama muka Katonda, nga essaala yagiditta dda. Abange saba osaanidde, osaanidde abange saba, oli munene Mukama yebaziwe. Ng'essaala yagikoze eki? Yagitutte. Omanyi nti akubbako n'amaanyi ag'okuzibiriza? Ye lwaki tuzibiriza? Kyokimanyi?
edda bagamba nga abalokole bazibiriza babagamba muzibirize nga bakuba ekifaananyi nga baweereza abazungu abazungu nga baweereza ssente nti mbeabo bonna bamuzibe si bwe kiri si bwe batugamba bwe batyo kubanga setaani nakyo akimanyi nga kyakulwanyisa tayinza kukkiriza ozibiriza amaaso mu maaso ga Katonda naye okuzibiriza amaaso kitegeeza ki okuzibiriza amaaso era kitegeeza kwewaayo eri Katonda nti nze sikyalina gwe ndaba okugyako gwe kubanga oziba kungulu ag'omwoyo ne gagenda eri Katonda nowaayo bw'abeera mwana muwala yasiize ekyutekisiwe tayagala kwasama naye olaba bulabi ngaawo kasita azibiriza abalenzi babadde alowooza nti bamulabako n'azibiriza amaaso ng'akulosinga ng'amaaso ge agajja ku balenzi ng'agolekeza oyo nannyini ggulu n'alyoka amugamba osaanidde n'ayasama kubanga waliwo Katonda gwe yeetaaga amaaso gaag'okungulu ogaziba n'ozibula amaaso gali nga bano ne bwe bakutunuulira nga bwe nzibiriza bwe nti kati simanyaani antunuulidde simanyaani antunuulidde naye ŋŋamba osaanidde ebyabano byabwe kubanga bwe bakutunula bwoti n'otandika ne bakutulira bwe bati ogenda okulaba nga abadde agenda okwasamuga haleluya haleluya ate abalala baba bazeemu nga gwe sitaani yakugamba togeza n'oddamu gwe bakuba amiina haleluya balage nti ozeemu yasama ŋŋambye ojja kwasama kati tukuba haleluya haleluya mukama yeebazibwe mukama yeebazibwe kubanga ekigambo haleluya kitegeeza tutendereze Katonda ekigambo amiina kitegeeza nga bw'oyogedde bwe kityo kyetuba tukola kyekyo kyennyini naye buli atendereza Katonda Katonda ekyo kimujja mu ntebe ye najja okusisinkana abantu be abamutendereza buli kintu kyonna kyetulina okukola mu lutalo luno tukikola lwa mwoyo tetukikola lwa kutegeera buukabuuka buuka buuka nnyo olingaakola setaani aba ali kuggwe ng'alwana ekyokulwanyisa setaani akubbako amagezi ag'okutegeera Katonda kyagamba Katonda waffe alina pulaani ekyokubiri setaani bw'ajja mu lutalo okumeggana naawe ekyokubiri atwala ki kutta atwala bulamu bwe tuba tunaalwana olutalo tetukkiriza setaani kututta natta omwoyo w'omunda natta emirembe gyo natta essanyu lyo natta mikwano gyo ata okuyaayaana walina okuyaayaana setaani yakutta kubanga tajja okugyako okubba n'okutta biki bimeka byakusseeko kebera kolayo byasse asse amaka tokyalina na mukwano na mukyala oba tokyalina mukwano na baana tokyalina agenda atta agenda ateekawo ekintu n'atta bimeka ebifudde atta bizinesi bizinesi bwefa oba tokyajja mu chaachi atta ne bwe bakuwabula gw'osigala tokyayagala kukuwabula atta buli kyonna kyonna ekirungi setaani amanyi potensho gy'olina naye waliwo kyakuttako n'akikugjako bwati
nosigala mukebe. Ata amaanyi golina, ata amafuta golina, ata buli kalungi konna nakuleka awo nga wafa, ng'oli mulambo ogutambula. Banange n'emirambo gitambula, si bwe kiri? Yesu yagamba leka abafu bazike bafu. Waliwo abafu nga bafa naye nga batambula. Tokiriza setani kuta, ani akuta? Setani atta mwoyo guli omulungi n'akuwa ekyoyo ekibi. Akutako ebirungi by'olina n'akuteekamu ebikyamu. Akutako emikwano gyo n'akuwa egitagasa. Naye njagala kugamba ekiro kya leero, oteekwa okuwangula setani. Gamba nze tagenda kunzita. Ekyo kyogere ng'ali mukundasi, kyogere ng'eyazze okukiminiinga. Nze togamba bo baleke bo, naye nze tagenda kunzita. Wewere ekiro kya leero, wewere. Inze Dodoviko, inze Mikairi. Setani togenda kunzita. Waliwo okutta, bwamala okutta osobola okutambula, naye bwakuzikiriza ebyo nabyo nabimazeo. Omuntu wa destroying amalawo. Mizairo bwejja n'ekuba esanga chachi ng'eno mizairo emu, n'ezika chachi eno mu ttaka, ne munoonya n'ewaali chachi nga temumanyiwo, n'etaleka na tafali kungulu byonna n'ebizika n'eggalawo n'amabaati gaako. Oye destroyer, Mukama yebazibwe, Mukama yebazibwe. Basindika mizairo kalina nga 20 n'esima ekinya n'egizikayo bwepa, ne musanga nga wasetedde. Setaani kasitamala okukutta, oba osigadde jjenje kalu ng'olwa destroyinga buli kintu kyonna ky'olina. Osobola okusigala ng'otambula nga wafa, nga n'ebyolina obirina naye nga wafa. Naye waliwo ebiseera lwe bituuka najja okumaliriza okuziika. Tugambe ekiro kya leero, setaani togenda kuzikiriza ebyo Katonda bye yampa. Mugambe abantu abasinga obungi mulina ebintu ebirungi naye setaani abizikiriza, agezaako okubimalawo. Naye ekiro kya leero kye kiro ky'okuzuukiza, nga Yesu bwe yazuukira mbafu, alina amaanyi ag'okuzuukiza buli kyonna ekyafa. Ekiro kya leero baali bakuziika, baali bakuteeka mu kulemererwa, naye ekiro kya leero buli kyafa kyonna kizuukira mu linnya lya Yesu. Oba musajja ye yafa azuukira, oba mulimu gwe gwafa guzuukira, oba baana be bafa bazuukira, oba ssanyu lyafa lizuukira, kubanga Mukama waffe yazuukira mu bafu, era ye mubereberye waabo bonna abaafa. Teriwo alifa n'azuukira, na ffenna abaafiira mu Mukama waffe tugenda kumugoberera, tujja kuzuukira. Ne bizinesi ijja kuzuukira, abaana baffe bajja kuzuukira, amaka gaffe gajja kuzuukira, ne ssente zaali zaggwawo Katonda waffe azikomyawo ekiro kya leero. Awulidde gamba kaamiina. Siwulidde bulungi? Kidde mumpulire? Gamba nze olwaleero bunaagenda okukeera ku makya, ng'obulamu bwange tebulinga bwe bwabadde. Ekyo ky'oba weewerera. Kambabuulire,
tukoze ebintu bingi ne twechanga ne tukola tutya naye ebyo byonna bitusindika mu kulwana. Bw'obanga wali olabyeko ebisajja biri ebikuba wrestling, mazima ddala ebyo ebisajja mu mbeera zaabyo bagagga nnyo. Aba basajja abazanya wrestling najja yenna nga yetonyetonye najja nga yenna akoze atya bagagga nnyo, naye gyakoma okulwana gyeyekoma okunyweza obugagga. Naawe gy'onookoma okulwana gy'ogenda okukoma okunyweza obugagga Katonda waffe bw'akuwadde. Tetumegana na mubiri na musaayi, sala amagezi olwane ne setaani. Aleluya. Waliwo abayimba oluyimba olugamba nja kulwana n'omulabe ekitala kiri mu ngalo, nja kulwana n'ekitabe olwa Yesu. Ekitala kyeki? Kye kigambo kya Katonda. Ebyokulwanyisa byebyo bonooba obyagadde era weebiri, ebyokulwanyisa byekwate. Eno ensi nga bwetambula abooluganda, tuli mu kulwana. Mu kulwana olutalo bamalayika bajja, ye Katonda ayamba abasaba. Mukuyita mu kusaba ogenda kuwangula buli kintu kyonna, so si okuyita mu kusabirwa. Ekiro kya leero naawe weejuubeko, naawe weekyangeko, tokubangako kigere wansi, naawe kubako bagaye nti alaluse ye, kubanga waliwo olutalo lwe tulwana nalwo, tetulina gwe tusobola kulwana naye nga tetulaze nti tulwana. Oba fumu kulikasuka kubanga bya mwoyo, naye omubiri gutuyambako okukasuka effumu. Waliwo ebintu bingi nnyo ebiri mu lutalo bye tulina okulwanyisa, naye ng'ebimu bye tulina okulwanyisa oluusi bye tulwanyisa ebirala sibiriiwo. Kubanga na buli lutalo lwonna lw'olaba ne lw'owulira, Isirayiri, Palestine, ani ez'entalo nga banaziwangula baziwanguza bigambo. Twasaba Palestine 65 nga base 5 ate gwe bakubye n'agamba aba batukubyeko bana bokka naye nga bakubye 4. Olutalo luba lwa bigambo. Kati waliwo ebigambo by'oyisobola okulwanyisa. For example, kankuwayo ekyokulabirako, setaani tosobola mwokya muliro tajja nkwokya aa, naye kikozese ofuna amaanyi onoogenda okukakana ng'otaddewo ekyokya ekitta. Oba ntegerekeka? Bw'osamba wansi setaani oba tomusambye, naye ofuna kaleji esaba. Oba byenjogera mubitegeera? Bw'osamba nkusamba kubateke ebyo byonna bikozese, naye byonna tebikola, naye waliwo ekigenda okukola kimu. Aleluya. Gwe bw'oba omusamba kola ki? Samba. Naye bw'osamba setaani tagwa. Awulira erinnya lyani? Lya Yesu. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ndagira, kyawandiikibwa, mu linnya lya Yesu genda. Olaba amaanyi ago, amaanyi ago wekanga okukkiriza kulinnye. Ebyo byonna tubikola kusitula kukkiriza. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda nkokoba, mu linnya lya Yesu omutogo. Kubanga tosobola kulwana ng'oyambadde omubiri, ng'oyambadde n'omwoyo. Omubiri nali gutakuyambako, gw'olina mwoyo olina okulagira omubiri gukuyambeko, mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. N'eddoboozi lyosika okuleekana ennyo si kye kikuba setaani, naye wakati mu lutalo waliwo ekigambo kye weetaaga okukozesa. Mu linnya lya Yesu nkuwangula kuba kyawandiikibwa. Kyova olaba tulina okukozesa ebyawandiikibwa. Kuno kwonna okwekyanga kwe twekyanga twekyange teke kuba, naye ebyawandiikibwa
ebyo byebikuba sitaani. Omanyiyo bimeka? Oinayo bimeka? Mukama yebaziwe. Oinayo ebyawandiikibwa bimeka ebirwana etalo? Ebyokulwanyisa byebiki? Ebyokulwanyisa okukkiriza, amazima, aha, naki? Engabo y'okukkiriza, engoviira ey'obulokozi, aha, ekigambo kya Katonda, aha, amazima, aha, enjiri ey'emirembe, aha. Ebyo byebyokulwanyisa. Tolayo kimu, okukkiriza kw'okugamba ki? Buze mulinnya lya Yesu Omwana wa Katonda. Muli abaayo okudduka semuli maanyi, naye okudduka kukwongerako okukozesa ebigambo, osigale ng'okyalwana. Golooza abakuba lwesolingi n'alyoka alinnya wano, nange neesuulewo, neesuulewo, neesuulewo. Mbadde ŋŋenda nange balagako, neesuulewo mulabe. Ava eno n'alyoka agwa ku munne ng'ayagala kuwangula. Naawe baako ky'ogwako, ekyo tokikkiriza kuddamu. Obwavu bukukaabyiza nnyo. Kutula ogwoyo gw'obwavu bagukutula naki? Bagukutula kusaba na kuwaayo. Ani agamba nti musiikudde? Gw'oba okuma omuliro gukume. Muliro fire! Haleluya! Ekyo kikuzeemu amaanyi, osobole okweyongerayo. Ne setaani awulira linnya lyani? Lya Yesu. Isitaani akimanyi bulungi nnyo omuliro gwagulindiridde mugeyeena. Mugeyeena akimanyi n'olunaku lwakolaki lugendayo, amanyi. Tamanyi lunaku lutuufu, naye yeetegese okugenda mugeyeena. Ky'ova olaba kati kyakola, amanyi nti olunaku lwamalira wa mugeyeena. Kyava ajja gy'oli akulwanyise, abeeko gw'agenda naye. Buli lukya apayiringana n'oyo mumazi, ono amulemye. N'oyo mumazi buli lukya, simanyi oba ano n'ani. N'oyo mumazi buli lukya anoonya ono naye. Ono nga tagendawo. Mukama yebaziwe. Buli lunaku era yayagala genda na bangi, naye nkusabira ekiro kya leero togenda genda naye, kubanga ogenda muwangula. Bamuwangula n'omusaayi n'obujulizi. Katonda waffe akuyambe wangule mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abampeera omukisa. Mukama abawe omukisa. Njagala nkulabeko enkyanga naawe osanyuka ng'ogamba nange ekyo nakiwangula. Haleluya! Amabanja nagawangula leero, nange okusaba nakola ki? Haleluya! Kale imirya ku bigere ebyo. Ekiro kya leero gamba ndi ekiro kyange. Waliwo n'ebintu ebirwadde rwadde sitaani byatandise okuleetera, abireese naye ogenda obiwaana. Manaye nafunye ekirwadde, nafunye ekirwadde kyange. Kati kikumazeeko emyezi ebiri, omaze okugamba nafunye ekirwadde kyange. Anti ekintu kiva eno ne kijja eno bwe kiti, ŋŋenda okiwulira nga kiri eno, ate buli lwe ziwera ssaawa musanvu nga kiyita eno, nga kidda eno, ng'olina n'essanyu. Kiri kiruma ne kiruma, ogenda okuwulira mu mugongo eno ng'okinyumyako. Njagala okugamba buli kirwadde kyonna ekibadde kikwepankirako kikome ekiro kya leero. Haleluya! Haleluya! Baka ebigambo by'ogamba Yesu. Wanika emikono gyo mu bbanga. Tokkiriza setaani kukuba mikono.
agame mbujise wansi kati tegisani degenda waguru botawanika mikono katonda taulira setani biakola bake bigambo byogamba mukama okuita mwebyo byowulide echo choke chikolede chobogamba mukama mukama tuyambe nze sigenda kulemererwa kubanga bwe wafa ku musalaba no gamba chiwede ate wakimalira nze twakimalira mulala yenna haka mukama nkwebaza kubanga nze ndi muwangu zino kukirawo mpangu de mukwisi Yesu mukama afe mukama bawo mukisa.